Ono mugenzi kakati zembuyaga omukyalo ono gwe mulaba mu kifaananyi yabuuka n'ava ku kalina n'agwa wansi n'akalirawo nga entabwe eva mu kutunda bya bugagga bye byonna byakoze emyaka gyonna ne batamulekerawo wadde akajiiko bannanga abali e Uganda kakati gano ge magoba ge mwatuusizza ku famire memba wammwe ayi Mukama Katonda tukwegayirira omugenzi omutuweere kiwummulo eky'emirembe era omutusonyiire byonna ebyamusobako naye Mukama Katonda aba famire abamuviiriddeko okufa nsaba obalamuze omukono ogw'ekyuma bannayuganda mwenna abawuliza Edimizaya omukyalo ono e Bungereza yali abeera mu kifo kye bayita Edmonton Green era gy'awangaalidde emyaka gye egisinga obungi omukyalo ono mu 2017 yali ali awo n'alaba ennyumba ye nga bagitadde ku site bagitunda omukyalo ono n'atabuka n'akubira essimu n'agamba Edimizaya ennyumba yange bagitunda kyokka ng'ekyennaku ebiwandiiko byonna okuviira ddala ku poloti ng'omukyala talinaako kiwandiiko na kimu yeesiga ab'enganda ze yeesiga bazadde be n'akola obusente be n'abo baweereza ne bagula poloti ne bazimba ebizimbe yali ali awo ng'ekizimbe ekimu omwaka ogwaggwa nga bakitadde ku sayiti bakitunda era omukyalo ono we twayogera amazima gali nti yakkakkanamu ekizimbe kiri ne bakituwaala nze ne mugamba nti nebyobugagga bakola bikole n'agamba asigazzaawo ekizimbe kimu naye ne mugamba ekizimbe ky'osigazzaawo tufube nnyo Mukama Katonda akuyambe kidde mu mikono gyo n'empapula zo zonna obeere nti noggwo zirina omukyalo n'agamba nti Edi kankifubeko naye simanyi kubanga bannange baganda bange kati bakambwe nnyo omukyala yali ali awo n'ekizimbe kye ekyabadde kisigaddewo nakyo ne bakitunda obusungu ne bumukwata n'abuuka n'ava ku kalina n'agwa wansi n'aggwawo kyokka ekintu ekyewuunyisa omukyalo ono Erise Kakayire bwe yali ng'ali Uganda tewali muganda we yamuwa wadde ku kabalagala wadde ku luwendo lw'otuzzi omukyalo ono yeerwanako yekka bwe yafuna omukisa n'afuna visa ne visa kata eggweeko nga tafunye ssente za tiketi ebyo byonna aliŋŋamba last year nga twogerera ku messenger omukyalo ono waliwo omukyalo yali amukozesa gwe yalumba ne yeegayirira ng'ayita mu muwala we muwala we n'agenda n'amatiza maama we nti maama gundi Kakayire muwole ssente agende bambi visa yereme kuggwaako maama omukyalo oyo Kakayire n'amutuukirira ne bateesa n'amugamba ngenda kugulira tiketi naye bwona otuuka njagala ssente zange ozidabulinge nti ye maama ate nzaagala mu bbanga lya mwezi gumu nti ye maama nja kikola omukyalo oli yali amukozesa n'amugulira tiketi n'alinnya n'agenda e Bungereza mubimanyi mwenna abali ku byeyo tebisooka kuba byangu omukyalo yakola emirimu ngali underground naye nga buli kasente kaafuna aweereza abafamire n'aweerera abaana b'abaganda be bonna n'alabirira baganda be bonna abamu n'abasomesa n'awa kapito baganda be bonna nga yabambaza yabaliisa yabajjanjaba n'akwata ssente n'ayamba famire ye yonna ng'amba bazadde be n'abayimirizaawo n'alowooza nti ne Mukama Katonda osanga banaasiima kozi gonna gabbi mu Uganda omukyalo ono Katonda bye yamuyamba n'afuna empapula n'akwata ku mukono baganda baabamu n'abalinnyisa ennyonyi n'abatwala e Bungereza kati olwo n'atandika okunoonyanga ssente n'amanya nti kati famire ngiddaaludde eyali obubi ennyo kati tusobola okufuna ekyokulya nti kale kaakati nno omukyala n'atandika okukola akasente ke nga bw'aweereza bali abamu be yaweerera baweereredde abaana baazimbidde amayumba n'abagamba nti bannange nange mubeereko ke munkolera omukyala akola obusente bwe abuweereza Uganda bamulimba tuguze poloti kaakati tuguze yookubiri anti kaakati tuguze yookusatu kaakati anti obadde ogamba otya tuzimbewo ekizimbe bwe kiti omukyala bambi ssente ng'azikola ezimu azewoze mu bbanka bamuzimbidde ebizimbe bibiri
Ngamuzimbira necho okusatu nga chocha apartment. Biribia bibiri nyumba maka nga gakupangisa abantu abesobola. Katinazimba ni apartments. Apartments ezo nga mizigo. Mumanye mizigo jomutu abere ulaya bijifanana. Omuchara yali yali yao. Omwaka 2017 ngekizimbe kimwa kiraba bakitunda kwe kunkubira simu nangamba Edi Mizaya nkoze ntya twali ku messenger ne mugamba munnange ebyomugagga bikolebwa abalamu tolina tojja sobola kulwana lutalo kubanga ploti kwe bazimba ennyumba ate n'ebintu byonna byonna ebibadde bizimba obadde obaweereza buweereza ssente bye babadde babigula nti ye tosobola kukozesa nsonga gy'obadde okozesa mu Western Union kuba kubeerako reason nti ozisobola okukireyiminga ebintu biri kuba abantu abali ebulayi tuba tuweereza ssente wabeera reason abatusinga omungi bateekawo nti famire oba okitegeera omukyalo ono nakkakkana mu 2017 kaakati omukyalo ono n'atandika okugoba alabe nga bino ebizimbe ebirala abyezza balabe nga bigenda mu buwandiike nga yabirina yali badde ali awo ng'ebizimbe byonna ebibiri byali bisigaddewo obukolokolo byonna babitunze aba famire omukyalo n'agamba bannange emyaka gyonna omuzira gunkubye bannange ndidde bubi bannange seeyagadde bannange nkoze ntya nga buli kantu konna ke nfunye nsindika waffe nange mbeereko kye nkoze famire enjidde abuludde mpeeredde abaana baabwe bannange nkoze ntya mbawadde kapito mbazimbidde buli muntu yenna yenna yeeyagala baganda bange abamu mbakutte mbalinyisiza ennyonyi mbatutte ebungereza naye kati ekyo kye munkoze n'alinnya waggulu ku kalina waasula mu kifo kye bayita Edmonton Green niyeekasuka olwagudde ku ttaka teyazzeemu. Edi Mizaya mba ndi wano, Edi mukwano gwo agenze. Inna lillahi wa inna lillahi rajiuna. Naye nze nga Edi Mizaya ngamba bwe nti bankuba byemubeere bagezi. Mbakakasa waliwo abeesiriwaza abaleega ebinnyo ne bayutuuka n'okuyiwa eminyira nga baŋŋaŋŋaala nga bali awo kwegamba simanyi oba mubayite bantu bali mu grade ki bo nga bagamba nti nze Mukama Katonda yampa famire yange tukwatagana ebintu byange byonna babikola n'omutima gumu era sirinayo n'omu ankyankalanyiza nkuddamu nkugamba kino oli musiru gw'alina statement y'omu bwongo obwo n'oneeyese baasooka mukola batyo ne bazimba ebizimbe nga talina nkenyera yonna gy'alaba era neyeesiga abantu be nga tewali na kimu kye bamulaga naye abantu bali bakyuka omulundi gumu teri muntu ayagala kulaba kweraba ng'ali mu mbeera mbi trust me igwe oli Bungereza abaana bo bali Bungereza kaakati bo bali bubi oba okitegeera ate omutima guno gujja omulundi gumu naawe ggwe ali eyasiriwala nti no ggwe Katonda yakuwa ekiraba abantu abawo batuufu ogenda kukera ku makyokye jjuse bonna abakaabye bonna abesse bwe batyo bwe babeera abasinga obungi betubeera tubagamba nga batandika akakasajja kalabika kalina bubeezi fitina akakasajja kalabika kaakulira mukulize mu famire enfu akakasajja kalabika kalimu bubeezi kyalo akakasajja ka Edi kalabika kaavu bwavu mu mutima naye nkugambye oneeyese amaze emyaka 20 n'omusobyo ng'abeera Bungereza era ye yaweerera famire ye almost yonna famire ye yonna y'abadde abambaza y'abaliisa abagulidde engoye abawadde zi kapito bamukoze ekyo ebyobugagga byonna babitunze tebamulekeddewo wadde akajiiko naye weembuuliza imwe bankuba kyeyo baabaroga twabaaki tuli bubezi basiru omuzira gutuuka ne gututuula ku bwongo ne tuba nga tetukyasobola kuyiiya oba kutegeera wadde n'akamu waliwo abantu abasiriwala n'akugamba blood is thicker than water yes blood is thicker than water dwaki obeera e Bulaaya abaana bo bali Bulaaya n'okwata omudidi gw'ensimbi obadde olya bubi abaana bo oluusi balina ebintu bye baagala n'otosobola bibawa kuba weerekereza osobola okuzimba Uganda ozimbye ennyumba e Uganda bali abanaagisulamu ate abantu abasiru bali abali Uganda babala nagamba nti naye Edi Mizaya nange ennaku zoluwe waliwo omu
eri amukombera kebinyo nangamba Edimizaya owanga lidene bulaye emyaka ogenda mu 10 wali badobera kakazimbe kozimba abantu bagamba kakazimbe ka Edimizaya nyamubuuza benalinzi je bulaye nakonko nakoko kulujiru osokompe pulani eyo kuje bulaya nemu nangamba nedda nemu gamba nalinzi zeke uwo nekugamba mpolo mutwalo nti nedda nemubuuza nti abana abange bali bagiseke uwo basula yo lunaku n'olumu nti nedda nemugamba nze nali nkubaddeko ku pulaani nti nno muganda wange waali badde okola ekintu bwe kiti nti nedda nemugamba kola bibyo nange nkola byange tusigaze ekintu kimu oli muganda wa Eddie nange ndi muganda wo tusigaze ekintu kimu kusisinkana mu famire naye ebikwatagana mu kumpa amagezi saagala kumpa wadde n'akamu kubanga bwe nali nga ndi mu mbeera embi wamala emyaka emeka nga ndi Uganda wamala emyaka emeka ngozeeko ewange nti teyajjawo n'omulundi n'ogumu kaakati lwaki essaawa zino lw'olaba okumpa amagezi twayombera ddala waliwo enkugabi yali ankomberako erinnyo bali bali e Uganda bamanyi okusika eriyo kati waliwo ennaku ezo omukyala in fact omukyala oyo ali Canada omukyala bamuyita Samantha in fact I'm sorry to mention omukyala alabirira famire ye alabirira baganda babawere mpaka ku university ne batandika omuluka natandika okukola bu business ba mobile money buli wamu oba kitegeera abuwa baganda be omukyala oyo yankubira essimu nze namugamba nti olabika oli musiru bwentu binamugamba nemubuuza ti otegeera bulungi nemugamba nti oli Canada famire yo ogambye ogenda gikola Canada kaakati akasente konna kokunganyiza mu kifo ky'okubeera nti nno okunganya akasente ko kawere okole mortgage ogule ennyumba e Canada gyonoobeeramu n'abaana bakuba ogenda bazaalira Canada ate waliwo n'abamu ababalina abaana nga balina wano kati ngono omukyala yesse abaana be bali bungereza kyokka abadde azimba bizimbe Uganda noweebuuza abaana abakulidde mu mbeera y'ebungereza banaaganyulwa ddi mu bizimbe ebiri e Uganda mbuuza gwe nkuba kyeyo nkugambye bali abali e Uganda bakubalira batubala basitusika eriyo igwe nawe nowunga n'ogamba wange nange enswala bamanye tugerageranya mutabani wa gundi akagenda ejindi naye akazindo wano ekizimbe mama okomya kulya amaaso nebeerabira buli muntu waalina ekibalo kye mutwe oli mutabani wa gundi gwe mungezaako muwala wa gundi gwe bakugezaako agenze mu nsi z'abawalabu mukazi watwali bubi oba kitegeera abaana be tamanyi webasuze ensi z'abawalabu buli kaseera babatta ensi z'abawalabu kwegamba omuntu abeerayo ku tebuukye tosobola mugeraageranya na Edimizaya eyatuuka ku mugaati tosobola mugeraageranya na Edimizaya asiiba lya zikeeki tosobola mugeraageranya na Edimizaya atagenda kuva bulaaya ne bali abali erimu bwe mutugezaako bambi bo bali ku tebuukye oluusi ne babeera nga nayazze mu nsi zino talina mpapula amanyi we bamukwatirako mukazi watu musajja watu bamutikka kwetokota kati oyo alina okukola ennyo okubeera nti noyetegekera ekyaddondo nze buli kimu nkirina abaana bange bali bulaaya ŋŋamba ggwe ne lwaki bali bakusika eriyo okutuuka okuleetera stress ojja kubuuka ku kizimbe naawe wette mulabye baganda baffe bakuba byeyo bannaffe babuuka ne bagwa mu zi traini kati ono omukyala yesse mulabe bwanyirira mujjukira omukyala oli eyabuuka n'agwa mu traini mumujjukira byava ku musajja mujjukira omuvubuka ono ow'omu US eyesse ku lw'okuba omukyala agenze e Uganda n'ayanjula omusajja omulala gwe yasanga ku Facebook bannange mbagayiridde bankuba byeyo tubeeremu amagezi ate tuyige okusengejja tubeere n'abo abantu betuyinza okubuulirako ensonga zaffe nga tebajja tubuulira bigambo bye twagala kuwulira naye abantu bankuba byeyo tulina tendensi nti oyagala obeere n'omuntu akusanyusa wejja okkubira essimu ogambe nti Edimizaya wamma nkoze ntya Edimizaya agambe nti ha wabula bannange oli mulungi ne Edimizaya ajja kugamba nti muganda wange weekyekinge weerusiza naye ofaanana ng'ekibe olinga akabina Edimizaya ajja kugamba mwalaali oba omukyawa n'omukyawa naye bankuba byeyo twagala bano abatubiyitabiyita maama olina figa okulya akagatto oli superb kozi babbi kati omukyala wuno yafiiridde ki maanyi ge mutima gwe mulungi abantu abalina emitima emirungi bebato bebafa abantu abalina emitima emirungi babatemula abantu abalina emitima emirungi bafa butuwa abantu abalina emitima emirungi batta batte olw'ensonga abantu betusembeza okuyamba
nebatuuka nebatumanya nebatuleetera ebizibu. Kati omukyalo ono yalese abaana be, abaana bali Bungereza, abadde azimbira ky'ebizimbe e Uganda, abaana bange bali Sweden. Lwaki ntandika okubeera nga nsula sebase nti nina okuzimba ebizimbe e Uganda? Abaana bange bali biganyulwamu ddi? Bakuze boogera Luswidi, kalica bamanye Sweden, abaana bazaliddwa wano, basomedde wano. Nze ntandike ngende newole ne sente nzimbe ekizimbe Uganda, ngate abaana bange ne babeera bagenze Uganda bajja sula mu hoteri. Kirizo bagaana abantu bali abatusika eriyo, bw'omala okuzimba ekizimbe n'okimukwasa nga bakiteekamu eddagala basobole okukikulemya. Kakati omukyalo ono yafudde, nkugambye amaze emyaka egisukka 20, naye ng'ekimussa mutima gwe mulungi kuyamba baŋŋanda. Imagine omukyala ye yaweerera abaana b'Abaganda be bonna, n'aweerera bato abaali bakyasoma. Baganda be bonna bawadde kapita, abambazza, abaliisizza, kyokka ate era bamaze bamukoze ekintu eky'obugagga. Ebyobugagga byonna byonna omukazi watu byakoze, omuzira gumukubye okuva ku makya paka ddi. Omukazi alina situreesi, amaliriza afudde. Bannange mutuwagazaaki? Kaakati sente ezo mugenda kuzeeyagaliramu nga munnamwe yazikola, amazima gali nti afudde, nga mu butuufu mumusse, mugenda kweyagala? Y'ensonga lwaki musanga abaana abamu nga bali ku nguudo nga muwala mulungi naye nga buli musajja yagadde yamwebakako, nga teri musajja ayinza kwesiriwaza nti kamuwase? Y'ensonga lwaki musanga abavubuka aboogera ennyenzungu nga bali ku nguudo banywa miyenge, baggwera mu makomera, nga bafuusa ebintuntu bwe bagudde eddalu kubanga bazadde baabwe baakola ebikolobero? Kaakati bano abatunze ebyobugagga by'omukyalo ono, sente bagenda zimalira ku baana baabwe mbu basome, oluusi babapakira ne babagobera ne ziviza ne babapakira ne babaleeta e Bulaaya, era be bababeera eno ku zisipiriti n'amala emyaka 20 empapula ne zimubula. Nkubuulira amazima lwa bikolobero by'abazadde baabwe. Kati bano abasizza omuwala ono mu butuufu baakafa. Mujjukire waliwo omukyalo omu eyabuuka n'ava ku kizimbe kye bayita Workers House, omuwala n'afa. Mujjukire waliwo omuvubuka ekkata yazimba ebizimbe bye ne bituuka okuggwa, maama we yennyini n'akwata ebizimbe n'abitunda. Njagala mujjukire era sitoli enagibaleetera, omusajja yagamba nti yawa muganda we ssente, yawa mutabani we ssente ajje e Bulaaya agenda asitule famire, ng'omwana ye yeeroonyeza ssente ze, wabula ne yeesiga taata we. Kati omuntu yeesigaani? Yeno solution. Bannayuganda mwenna ababeera e Bulaaya, ng'omanyi abaana bo bazaalidde Bulaaya, kkiriza oswale e Uganda, bakusekerere mbu tolina kw'olina e Uganda. Kwata ssente zo zikuŋŋaanye, ogende mu banka za wano bakuwole akasente ogule ekizimbe okigule mu nsi mw'oli. Nkubuulira kuba eno tebiriiyo, eno teriiyo rubbi. Naye noweewola ssente n'ogenda e Uganda n'ozimba ekizimbe gwe, nodda e Sweden n'owebaka, nodda e Bungereza eyo yonna gy'oli n'owebaka, America wa n'owebaka. Lwaki tebaakubbe? Nze nkugambye babasuula eddalu. Waliwo bankuba byeyo abalinnyennyonyi okutuuka Entebbe n'atatuuka Kampala, okuva buvye Entebbe okutuuka e Kampala n'atatuuka, ne bamubulizaawo. Abalala mubalaba ageze mu kolido oluba okudda n'afiira mu nnyonyi, oluba okutuuka e Bungereza n'afa. Gundi simanyi agudde eddalu, simanyi gundi baamukutte yaleepinze omwana, gundi simanyi bamukwatidde mu butemu, simanyi gundi yafiiridde mu akisidenti, gundi baamukubye amasasi. Ebyo byonna nga biri plotted, I tell you. Naye ng'abantu ababiplotinga be bano aba family members, gw'oweererera omwana wo. Oyo muganda wo akukubira akasimu n'akugamba ali mu ddwaliro bagenda mulongoosa, simanyi mukazi wo yazadde, simanyi mukazi wo ali mu ddwaliro nga gy'obeera gwe wamwebakako. Oyo akukubira akasimu n'akugamba omwana wo baamugobye school fees ng'ate si gwe omuzaala, nkukakasa yagenda okusuula eddalu, yagenda okukutta, ng'ono byafudde. Saagala olowooze nti nnoono okufa yabadde ayagala, naye yabadde ayagala obulamu nga ggwe. Kati ggwe wakana, igwe lowooza nti nnoono yaliko bisiraani, igwe famire omuteeseganya bulungi nnyo. Nnoono naye emyaka 20 babadde bateeseganya okutuuka okuzimba ebizimbe ebyo, era tolowooza nti n'ebizimbe ebyo abizimbidde mu lunaku lumu nfunemu amagezi? Kati zembuyaga, igwe nkuba kye yasigaddewo, kiki ky'ofuna mu kintu kino? Njagala oddeeyo ogambe nti Edmizaya ayogera nnyo.
Na yengu gambi, nawe go oddako. Go oddako. Kastono vanga tolina amukatora. Ebizimbe byaba nkuba byeyo. Byebisinga okubeera ku maketi okutundibwa. Mugende nga munoonya ebizimbe. Oba ettaka. Era bajagamba nannyiniwo alitunda oba nannyini kizimbe kya kitunda abeera London, abeera America, abeera Sweden, abeera mu Schengen, abeera Jindi, South Africa wa. Kubanga abantu abali e Uganda kati mbachi babbi bali batemu gali gasi nkugambe gakutta mu ngeri gy'otokkiriza ono baamuse mu ngeri gy'otokkiriza. Kubanga omuntu okutundira ebyobugagga bye byonna byokoledde emyaka 20 mu muzira aba akuse era na omukazi n'afuna stress na blacking out niyetta kitegeeza aba famire be baamuse oba kitegeera nene e Bulaaya tebiriiyo eno ne bobeera ng'olina essaati bw'ofa bagiwa baana bo ne bobolesa essimu yokka bw'ofa bagiwa baana bo tubeeremu akategeera naye omugenzi tuleme musalira musango kubanga ekimutuuseeko kisobola okutuukako obusimu bw'ofuna ennamba z'ofuna ng'ogenda okuweereza akasente n'obasomera MTC ennamba eyo eweereza ssente trust me n'ono bw'abadde akola era naawe bw'okola era nkwegayidde gwe nkuba kyeyo ali e Bulaaya ng'abaana bo bali Uganda fungiza fuba nnyo olabe ng'abaana bo obeera nabo naye abaana bo bonna obaleka e Uganda nga gw'obeereyo gy'oli ojja kuweereza ssente otuuke n'okuweerera emirambo ng'abaana bo bafudde oba omwana wo afudde omwana wo tasoma obaweereza ssente ssente oluba okuziweereza nga bagenda mu kudigira omwana wa nkuba kyeyo ye Eva yataggwako kulwala naye ng'omwana tasimulwadde omwana wa nkuba kyeyo Eva taggwako kukola trips omwana wa nkuba kyeyo Eva taggwako kugobwa school fees mubeeremu amagezi mubeeremu amagezi abantu abamumanyi okwesiriwaza nti nze abaana abange njagala babeere Uganda bayige kalica kalica ereeta emmere ku mmeeza kalica ereeta emmere ku mmeeza bwongo bwa muntu bwe buleeta emmere ku mmeeza igwava Uganda n'ojja mu nsi zino naye ng'onoonya ttooke abaana mubateeke mu bulamu obulungi mubaggyeeyo mubaleete gye mubeera omwana akula bulungi akula n'empisa omwana abeera well guided ng'akuze ne muzadde we eyo bye mwesiriwaza ne mutenga ebinnyo imwe bankuba byeyo nze nakwata abaana bange ne mbalekera maama wange maama wange ayagala nnyo abaana bange bazadde bange baagala nnyo abaana bange maama ffe twakula tukwatagana basista basista wange yayina abaana bange bulaza wange gwe nalekera abaana bange taafu bulaza wo yabakuzaalamu sista wo gwe walekera abaana yabazaala maama wo gwe walekera abaana yabazaala taata gwolekera abaana yabazaala nze nno buli mwezi mbaweereza ssente stupid obwoffe abalabirira bazadde baffe nga maama wange talina mwana wa Edinisa yagwalabirira ffe tuli basiru ffe tuli basiru kibi nnyo nti bankuba byeyo tugenda kufa tuggwewo senga tetuteeke mu magezi mbabuulira ekintu kino kyannumye nnyo omuntu gwe nayogera naye ebyobugagga bye ne babitunda ne batamulekera wadde akajiiko kati zembuyaga katonda nyamba kuba mpulira obusungu Edi Mezaya nze ni mutabani wa Alice na Kakande naye kyannaku omugenzi Erise Kakayire ayi Allah akutuweere jana akusonyiwe byonna ebyakusobako tusabe n'abaana boolese katonda ayambe abaana bano bakule bulungi era babeere well guided bayiikeko ekisa kya Mukama Katonda naye kyannaku.